eno tuli ku Hotel Africana agenda kutuyimbira bwimba bw'omukwano. Tugenda celebrating a love. Naddala bali mu mukwano omupya. Nawe waliwo n'abakuumaganye. Abali mu mukwano omukadde ng'oba kuba nnyo. We bali bakuumaga anti kati tunyumirwa bye banyumirwako. Obanyi nga gutandika kuza munnange oli. Gonna guba mukwano omupya. Naye Mukama lwali ntuuza wansi n'ennyumya emboozi ya Shamimu. Kuba yenza omu kubaaliwo mu lugendo lwo olw'omukwano. Tulina Mukama akutuuze. Nsaba Mukama olunaku olumu kutaba ntuuze bambuuze ku lugendo lwa Shamimu. Ne lwaki bwe wali ofumbirwa tewatuggyako interview ne tukwogerako mikolo gyali gya nkukutu. Emikolo yatuyita naye yatuggyako interview kwogera ku bannaffe be tuwangadde nabo fe abaaliwo ng'omukwano gutandika. Nze naliwo nga ndaba bwenti omukwano kwa Shamimu ne Biko nga gutandika naguli wakatiiti. Ndowooza wandibadde owa speech. Nandibadde njiwa naye omwana oyo atufuga nnyo kata kukkiriza kwekyusa tukkiriza. Hanna alina ensonga ze. Naye kale omanyi mugenda mu kanjireke ankikomyawo. Tulina federation, tulina association, tulina wuma tulina ne wuma. Little boss agwa ndi wa wuma. Wali wa wuma? Federation sinagitegeera bulungi nkyagyitegeereza. Wagendayo n'otabitegeera oba nayo togenda ngayo? Mbadde sinagendayo, mbadde nkyabirabira wala. Ate onabitegeera otya nga tugenze? Ate seetaaga kugendayo. Ekintu nga kiri ku muzuulyo ne bw'oba tonagendayo okirengera yonna gy'oba oli gy'oyima n'okirengera n'ogaa nti kati bwe budde naye kankyegatteko. So nkyakyetegereza. N'ate batugamba tekirina buzibu so okubeera mu wuma niranga ni mu federation bitambula. Just kyenyinza okugamba nti ekintu kyonna bwe kiba kirina kye kigatta ku industry yaffe si kirinaako buzibu. Naye bwe kiba kitoolako awo waba obuzibu. Naye nga nkiraba mu mirimu gyonna gye bakola njirengera. Katula tusabe. Eno gy'otannatuuka mu federation wasensinze nti okutoolako kikulabika kuyitirivu nnyo. Nga bwe gaye nkyabyetegereza. Okyabyetegereza? Bwe naabitegeera obulungi. Ojja kubitegeera. I will be part. Kati tulabe ku limba lwa Little Boss olupya tukoma tamuvaawo.